Suzan Makula mchala wa Pastor Bugingo omuto ekiryo kati Alilubuto. Suzan Makula Alilubuto ngena kuba nkubulira olubuto lwa myeze meka ka baby shower kadi. Naye ekiryo kati sofa omukazi Alilubuto. Subscribing ku the buzz UG onyigene kukadeka notification osobola kwanga funa updates zona mu entertainment current events ne sports. Mwena abamazo kusubscribinga big up chemuko la chamanyi namwe abache 10 de ku the buzz UG. Wabula ekiryo kati nakugamba nti kanuka film ka butundu ka love story. Kanuka film ka Pastor Bugingo tugenda kwa tampola ka love story era obutundu obupya buja. Era tugenda kumanya nti tukutusako buli katundu akapya akaka full. Esawa zino tuli mku premiering akatundu akapya kuka love story kano aka Pastor Bugingo. Ekiryo Suzan Makula Alilubuto. Frank Gashumba yomu ku mikwano ja Pastor Bugingo ejo ku lusegere, yomu ku bachalibe, yomu ku bladibe era ne ku mikolo ejo kwanjula yaliyo. Chikula kena danti Frank Gashumba ne Pastor Bugingo bano ba blood babonga nyo era esawa zino yayogedde ebya magamanti Suzan Makula Alilubuto. Agamanti omukazi ono Alilubuto era esawa yonna ka baby shower bagenda kwa bakateka teka balabe nti ba celebratinga baby shower. Omukazi Alilubuto wade Pastor Bugingo ye yavude na agamanti ye tebamu anjula ngako oba tebamu introducing ngako makaga bazadde ba Suzan Makula era esawa zino chichiru ku ground. Wabula esawa zino amauli agatambula galaganti omuchalo ono Alilubuto. Frank Gashumba nga bwe ugamanti yomuku ba blood ba Pastor Bugingo tasobola kuvayo nayo gere bigambo nga bya bulimba. So chibachi kula gira nanti chayo gira chitufu. Na ye Frank Gashumba agamanti ye unyaba na Uganda abavayo nebabu kilabu lichimu. Agamanti bali jobless bagendeba no nyemirimu batandiko kola wa ye Frank Gashumba. Agamanti mutandiko kola. Era agamanti pasta gotwi na ye kamugwanga area Uganda pasta umutufu. Ye Pastor Bugingo, Aloysious Bugingo wa House of Prayer Ministries. Frank Gashumba agamanti Pastor Bugingo ye pasta ye ka umutufu mugwanga ya area Uganda gotwi na. Agamati ye pasto mutufu. Pasto mutufu yoyo pasta awasa bakazi ababiri. Yoyo pasta vayo na ye gana na agamati tebamu introducing angako na inga yakola emikolo. Wabula ye Frank Gashumba agamati ye pasto mutufu gwetuina. Agamati Pastor Bugingo ye pasta yeka gwetuino kwesiga mugwanga ya Uganda ono musajja owa House of Prayer Ministries. Wabula ichiriwo chila ganti Suzan Makula Alilubuto. Na inga emisango jicha agenda maso loya malema abiri jagama tachita ira isawa yona. Mujja kulaba nga abantu babayise mu kkooti ayagala bujulizi, ayagala footage, ayagala obutambi obwakwatibwa ng'emikolo gigenda mu maaso egy'okwanjula. Emikolo gya Pastor Bugingo ne Suzan Makula ne Ted Bugingo naita na kita. Ted Bugingo naita na kiriza gamanti tasobola kiriza Suzan Makula kumutwalako bawe. So ebintu bikyali mu mateeka esawa zino wabula Pastor Bugingo ye tetumanyi oba kano kafirimu agenda kabukamu atya. Omukazi waba Alilubuto. Chibachira ganti tufo yu mukazi wo. Era wavaye newe gana nti taku anjula nga kumu makagaba za debe just wagenda yu. Mwari mugenze kuhavinga ka. Mwari mugenze kukapate. Ne Pastor Kayiwa mwamurabibi ya yu gede. Banda yu gana wavudene weunya kungeri Pastor Kayiwa. Owa Namirembe Fellowship Church. Owa Namirembe Fellowship Center biya yu gede. Pastor Kayiwa yomu kwabo. Aba uwelekela ku Pastor Bugingo kumikolo ejo kwa anjula yomu kwabo. Aba liyo era yabasabira. Wabula yu yavudene na gama ntie. Bamu itabuisi teyamanya kubya mikolo obaja kwanjula obabya bya introduction ya gamati bya mikolo yali tabimanyi wabula bamuita agenda asabe nga Pastor gamati omuntu yenna baba kuise omusabire omuwesala omwe blessings toinza gana ne babanga mmenyi wa mateka ne babanga ali mu bucyamu ne babanga aziza emisango jona jona era okumusabira techigana ya gamati bamuita mu makaga bazadde ba Suzan Makula agenda abasabire yenga Pastor ne bana yuganda bagamanti Pastor Kayiwa naye atumaze mwa amanyi bana Uganda bade basubira nti Pastor Kayiwa agenda kuva ayogere kitufu nti omusajja yo Pastor Bugingo alimba yakola emikolo ejo kwanjula wabula gama nti omusajja nange ebyo kwanjula sibimanyiko just nange nalingenze mu maka gabaza de Suzan Makula ngende mbasabire era gama nti Pastor Bugingo mukwano gwe era yesonga lwaki yagenda omusajja yamwita na agenda na musabida. So embera yosofa wetu wechari. Na yetu chagenda maso nukulaba antituba. Tuba tusako updates zona.